Nasala amagezi agakwata Bible mutwe gwange ne ngamba mutwe guno. Njagala mu Bible yeno. Olunyiriri nga bwendu kugamba era bwerubeerawo. Kubanga ekyo kye kigaso obulamu bwange. Ekigaso obulamu bwo kiteekenga mu gwe. Kye kiba kifuna ekifo mu gwe. Abamuteresa ebintu bingi mutima gwamwe bitabagasa. Ne kaakati okyalowooza ku mugja wa maama obo yakubonyaabonya. Ekyo waterika kyaki. Ne kaakati okyalowooza ku loosi gye wakola emyaka 10 egiyise. Ekyo kiteresa ofunemu ki. Tereka ekigambo kya Katonda. Buli lw'otereka ekigambo kya Katonda mutima gwo. Owona okukola ekibi.